webale gwe akyatwekumiddeko wano ku lubaluse wa TV kansubire nti mukama akyakuumye era nga akyakulabirira. Jjukira tuteekebwamu ensimbi abasaanise junior schools bano nno nga basomesa abaana basangibwa ematuga kirwanira saako ekawanda wamu n'ekawembe. Olunaku olwaleero tuze n'ekyenjawulo no wano wentudde ndi mu ofiisi ya Sero Land Connections bano nno nga bakugu mu kusuubula n'okutunda ettaka. Olwaleero ndine director agenda kuba twogeramu mu bimpimpi mu butontono bakola ki. Oli bwawulira connection kitegeeza ki? Sero kiki kyesinzirirako ddala mu ttaka? Batunda ettaka, bagula ettaka, nawuliddeko nti bazimba n'amayumba. Olunaku olwaleero ndi mu ofiisi ya Sero Properties oba Sero Land Connections era nno ng'esangibwa mu kiti okukwata ku kikuba ekiva ematugga odda ku kikuba ekidda e Kasangati osobola okuba nga obasisinkana mu maka gaabo wano mu kiti. Tutandise okulaba ku lubaluse wa TV. Nange nesanze okubasanga. Abalabi ba lubaluse wa TV baagala okumanya Sero yaani. Mpozi abatulaba balamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Tusanyusa nnyo abali eyo abatulaba era bagenda kutuwuliriza. Mpozi Sero Land Connections Limited company etunda ettaka, amayumba, mpozi n'okukolera abantu ebyapa naddala famire mwine ettaka lyammwe ekyapa kibalemye okukola mwagala leetaazi okubagwera leetaazi oba administration tusobola okubikola ffe aba Sero. Katono miso Sero mukwasaganya bana aba family ne bakolera ekyapa naddala twakukubiramu ddala senga ekyapa kyammwe kiba kigaanye okuba nti mwinamuko oba omu yeekobanye n'abalala okulowooza nti ettaka libatwalako oba temulina ssente kusobola kubanga musobola okukola ekyapa mu Kyeeyo musobola okujja obukugu obwo Sero Land Connection ebuyina okugu tubulina Sero mwe mufunirawa kakati ffe tufunamu tutya tulinamuko akasente ketubasabayo akatini ennyo ketusobola okubasaba netubaga nti kakati mujja kutuwa kapasente gibe kati oba tutegeragana ng'eby'ettaka mubimanyi muyinza okuba n'ettaka yiika 2 ketubaga tugenda bakolera mugatuwako yiika 5 oba yiika 2 kisinzeewo tuba tuteesezza. Sero kisinziirawo ettaka we libeera kisinze ettaka we liba liri area ki county mwe liba liri okujjako ekyenjawulo kiyinza okubaawo olw'ettaka erisangibwa kati nga muwakisomo mu district. Ettaka eryo tuba tuli costinga nga tusaba obukozi bwayo mubaamu kakensusa katono nga bwaba nti emisolo gya wano giri wagguluko tusobola okukkaanya ne tubaka kasente akatono temutuwa naye nga kawagguluko okusinga ttaka eriri nga bonogeza nti munakaseke eriri nga munoga matiri mu kapeeka eri mu bulemeezi. Abantu banjagala okutegeera director wa Sero Land Connections amannya ge. Sebo amanya n'eddoboozi nze bampita Sebagala Robert neddira Fumbe. Sebo mwe muva Sero. Sero kigambo Sero kimiddewo Sebagala Sebagala RO Robert. Tulina abantu nga tugeze baliwo eyo baagala okugula amapoloti bayinza kukola batya? Mpozi no munnange abantu abo okugeza ng'abantu abo bakadamu abo munansonyi okubaira kadamu abanga tubelulimi tukolaki tukozesa tukolaganye nnyo nabo era sube mulundi okuva twatandika batuyambe nnyo mu bizinesi tukolaganye nnyo nabo. Kakati omuntu wena ng'oli eyo oli bunaayira oba oyagadde tukuweereze oba tukuguze tukolaga tutya nti bw'obeera eyo n'otulaba ffe otusindikira omuntu aba ali eno najja n'alambula kugulawo binajja awo beefaananye kati gwe otugamba nti endagala tugikole mu mannyako oba tugikole mugooyo abazze tulina kibaita kibanjampola for example kuba tuyagala kugigula ya milioni 5 ffe tetulina buzimina otuwa milioni 2 as long as ogenda tukola ki ogenda tusasula. Sero kati ndabako kuno bwentunula ndaba Sero ekwasaganya ebyamayumba. Kituufu ennyumba tuziriko tuzimbira abantu amayumba mu bwesimbu
tukulaga notuweereza sente zisoose tugaata tusime musingi tutuuse wano bwotowa tukugaata kakati leeta zino tutuuse wano tuzimba fena oba toli kugulawoni naye nga bwekiba tutambuza oba oli fetukulaga tutuuse ne risiiti security omuntu agifunirawa Sero security wogifunira kuba kati omuntu asobola okugamba nti nsasuddeko miliyoni 3 abantu kye tuyite bafunye nnyo okusoomozebwa nti omwana abeera ebweru n'asasula poloti nti tugeze eri mu kiti bw'akomawo okuva ebweru ne bamugamba nti ate kati poloti eno twagijjawo walwawo okumalayo kati twagitwala buwanvu eri buwanvu security eyo eri etya security gyofuna first and foremost tuyina ekyo kitugamba kibaita endagaano kati bwekugamba nti twaguzizza poloti fuuti 3 mu estate gundi remember noba osasudde poloti oba milioni 5 noba osasuddeko milioni 2 tukola endagaano nti oguze kitegeeza ffe tuba tetukyabanja poloti tuba tubanja sente zaffe kikye tukola mu kyo ffe tukulaga nti poloti eri wano yenkana bweti newiti tekyuka yesekirite oba n'endagaano yo ekakasa nti wagula nakubadde nti oba okyabantu kimwe mulaga nti kati tukubanja sente tukubanja poloti oli n'atoba okubanga amalayo sente za poloti eyo abatulaba bakuli poloti ziyimiridde zitya misale kakati abo abatulaba twagala okubategeeza nti tulina poloti eziri mu bitundu ebyenjawulo okugeza nga mu Ggombo ebisale tutandikira ku miliyoni 2 okugenda waggulu kubanga munnangaffe abasero tukwagala muntu owa bulijjo enkonomi mugiraba yeewanika ebintu bikyali biki birungi ate buli muntu wetaaga akola ki abe ne wazimba akayumba kubanga abaganda baga nti akezimbira nga bakato so tutandika okuva ku miliyoni 2 okugenda nga twambuka mpolampola obulabe waliwo lusewajjukira nti olunaku lwayo tuli mu ofiisi ya Sero Land Connections atunnyonnyola biki ebikwatagana ku ttaka atugambye nti ab'ebyapa tugeze kiri mu famire kyetaaga okubanga bakibakolera kiri mu mannya ga mugenzi mwetaaga okugenda wa administrator Sero Land Connections babikolako basobola okubanga bakuyambako mu bintu ng'ebyo abaagala ebyapa okudda mu mannya gaabwe Sero Land Connections esimu zaabwe zijja kuba ziyita wansi awo screen yaffe bajja bakukolera ku nsonga eyo era nga poloti zaabwe ziri mu bwesimbu security bagigambye nti kweri director agitugambye mpozi director ekirala waliwo abantu ogenze nayogera ku kyebombo abantu batera okugamba nti naligenze nenambula poloti naye obuzibu siinamu mafuta Sero eyina entambula neyanza mukama wange gwatusewa Sero eyina entambula weeri mu butuufu tetukunyigiriza nnyo sente zisookerwako ez'amafuta kisinzira bwoba oyimiridde ne bwoboze tetulina nnyo sente za kipimo naye tulina kunya okukyanyinga emitwalo 2 ku 3 omuntu nemutwala kakati tulina enkola gyetukola nti bwe tukutwala n'osiima n'otugulako poloti naye sente zosasula ate ng'emitwalo ebyo tugibalira ku sente z'okoze eki zewasasudde ezakulambuza kati nyina ekintu ekirala ekinyumya omutwe nze nina ennyumba z'abapangisa naye abapangisa bantawange Sero erina obuyambi bweyinza okumpaawo kirungi nnyo ddala ero ali eyo yenna akabirwa n'abantu waganya okumusasula ffe tusobola okukuyambako mu ngeri y'okusolozaamu abapangisa bo ogwo mwe mutugumanyi bulungi nnyo era tugwinamu obukugu bwe mulinamu mukambuwalamu ffe tetukambuwala tukambuwaliramu ddala tumanyi okunywezaamu ku muggo mpolampola ebeera bwekola ki bwebeera kati bwemba ennyumba zange ziri mitwalo tugeze 2 muba musolozezza pasente kiki gye munzijako tulina ezikiriziganya gyetwakkiriziganya tulowooza nti landiroodi wabanga ennyumba gipangisa emitwalo nga 2 twali tulina kyebayita 10%. Abantu balabanga ki abamu leero balabanga kizitowa abalala balabanga tugamba nti tuna tusinziira twagala nnyo okuteesa tebwogamba nti ennyumba zo ogipangisa emitwalo 2 tubadde n'enkola nga tugamba nti at least bwebasasula emyezi 3 twasooka netugamba nti kuba mwezi nti kiba kinene netuga nti tujjanga kukolaga 5%. Kati gwatulaba ku Sewa TV jukira olunaku lwaleero tubadde tulambuddeko offices za Sero Land Connections agenda kuba atuyisa mu poloti ezimu kuzibalina tuzirabeko ku site nga tutuukirawo ddala tulabe bwe tuyinza okuba nga tutambuza emirimu gye abatulaba bugambo ki bwobawayo obusembanyi mpozi twekakasa nti tuli mu bulambulukufu twasobola okugoberera n'amateeka
tetuliwo nga abantu bona ogamba nti bazimba obuyumba ennaku bbiri omusanga yasenguse n'agenda koti zaffe ozimbira ddala misana sikuzimba kyo bafuna amateeka ne certificate of operation tugikola ki tugirina so kakati mutweyune timutweraliikirira mutuwagire abasero Land Connection tusangibwa mu kiti trading center mu kikubo for example obuva e Kampala oyita Mperewe n'olyoka oyingira Kiteezi gyokolera n'olyoka oyingira trading centers eyo mu kiti ekyo gitwalise Buwambo Road wetusangibwa enamba zaffe ez'essimu oba otwagadde tuli ku 0775458 Airtel eri 077 is it 756826812 so era ye WhatsApp ya Airtel tuyanza olina kyoyogedde ensonga gyogedde nti waliwo abazimba obuyumba mu ddakiika ntono ne babate nga bavudde muganda wange ebibeerawo mu Uganda gawobiraba nti abamu bajja ne bazimba oyumba navuga ati batuyita bwe bati abamu bayita bamunno mu kabi abali beyitanga bobiwulidde bavuga nti babaguza amapooti naye ng'olina zimba kiro abamu banyina okuzimba oluusi bwoba tozimbye emisana ozimba kiro mulimu n'abatunda ezimu nga zitambula kibaita okutambula epooti gyosanze gyewagula waggulu n'ogisanga nga wagigula Buwambo ate n'ogisanga ekulu kusepaka amatuuga kansubire nti saiti zammwe ziriko amasanyalaze amazzi n'amasanyalaze byonna bwebiri Sero tuyanza kale mulabala Olusoga TV katusobole okulambula ku sites za Sero Land Connections atulage kiki kyabuza abantu mwebale nyibala nze nali natyo omukwano ne bw'osuubiza ebiralo abalungi mbwaza namaso bwengukuwa tobe pirato nga bulijjo abalabi ba Lusewa TV batubalize tubategeeza nti Sero Land Connections bano nno nga abakugu mu kutunda saako n'okugula ettaka olunaku lwayo tuzeeko ku site yaabwe director wa Sero Land Connection agenda kuba atunnyonnyola ebyapa biyimiridde bitya era sente mmeka naki kyoyinza okukola okubanga obatuukako. Sebo eno estate yaffe esangibwa Lugo ova Buwambo otambula kilomita ndoza emu n'ekitundu oba omaze okugituukako ebyapa bino tubitunda buddesomola 11 ku 10 tutunda $1,17,000 ekikapu mwoletera sente era ekikapu kye kimu kyetuteekamu ekiki ekyapa amakulu gali nti ekyapa wekiri ku mmeeza esebo ow'ekitundu tugeze siina $17,000 nina millioni zange 10 ekyapa mba nakifuna sebo osobola okukifuna era tuyinza kugamba ntulemaganye naye tuyinza kukukyusamu bukyusa wano tuyinza obutakuwaawo $10,000 kubanga twogedde sente zennyini zetutunda naye nga wano ekibanja mpola kisoboka bulungi nnyo ne bwemba ne $5,000 kisoboka mukama wange tuyanze abatulaba mpozi eno estate yaffe esangibwa Nalusugga ploti eno ebbeeyi yaayo ya byapa 5 ku 10 tujulire $3.5 naye bagyeyonidde bagiguze nkakasa nti tusigaza ploti 3 obutali buzibu era obutali musango kitegeeza nti byetutunda abantu byekola ki babyagala tubaaniriza ne pote zisigaddemu mukole ki mujje mutuwagire esebo kyensuubira nti kirabika Sero mwino estate mpeje mugenda okubanga mugulawo mu maasa amazima ddala wamapoloti bagatwala mu bungi amazima ddala tugenda kugulawo estate empya naddala ate era ne kakalinga bwenjogera tulira weerawo tusenda kakati essaawa zino lubalusewa ejja kubeetuukayo lubalusewa tujja kwa tuli awo ejeetu tukyalire amina nga weekoze leero kale esebo mwebale nnyo abantu abakulu ba Lusewa TV olunaku lwaleero tubadde ne Sero Land Connection mwebale byonna mumulabye director waalyo
tulaze nti amapoloti gatambula ku kika ekya waggulu. Abaana mwena abali ebweru osobola okufuna kwezi ennamba eziyitawo wansi okwatagana ne director yennyini. Tokwatagana ne bano bayita ba broker omanya abasinga baga nti tebabaagala nnyo bansonga nti olumba babuzaabuza naye Sero Land Connection eyina director yennyini yeekwatira mu nsonga era n'oba oyaga kulambuza asobola okujja n'akulambuza weekuumire ku Lubaluseewa TV ajeesa mu gemanya okuweereza ensonga zonna.